Anti komanda waiza wano alabiseeko ne bamama ba freedom fighter yaman ereno mutozikiza bannange mami wanji ngabye manya gange nsanyusa okujja keno mu ghetto tozikiza nfunye omukisa nti nzizeeyo nendabayo badde nga ndaba birabe ku mawulire oki naye jeno waiza asobozeseza okuntuusayo bantu nangamba jangu olageyo jangu olabeyo jangu otegereyo ndabyeyo bulungi era tusaba omusumba mumutuuseeko message bulungi nawe mulabye omulimu gwa church mutanda tulina omulimu gwa church tusaba omusumba mwegambe tulina omulimu omulimi tulina obuweereza mu ghetto yenyini yatugamba abasumba baba basuddewo ghetto ffe tufuuka abasumba abadala nze yawa ekyokulabirako n'agamba kunze nti nze nsinga ababujingo basenyonga abaniso basebadaso tusaba atuyambeko ku mulimu gwaffe gwa church kirungi mubirabyeko byaddala sibiga okay nina kutuusa obuvunaanyizibwa obwo eri pasita waffe Wile Asemwe ngenda kutuusayo obuvunaanyizibwa obwo ne bakomuleti bannange abali ku mukutu gw'Olivia nammwe nja kusobola okumpanirako tukwasaganye ekintu ekitabe nga tutuukiriza obweyamo ghetto bweyesinga okwetaaga bantu balina ekkanisa naye tetuukiridde teri bulungi n'omulundi n'ogumu mwena gye muli bambi bakubirira omulanga twetaaga obuyambi ebintu ebyetaagisa mu kyaki bintu bingi nnyo ebyetaagisa mu kyaki abali eyo nga musobola okutukwatirako ne tuba nga tusobola okukigusa nga kyaki bayagana okujja mu ghetto tetuli beetegefu okulumba ghetto okujja mu kyaki kubanga yoredde kati ghetto eri mu kyaki ne nebaza mukama nti nansuubiza okudda nengamba nja kudda mbeeko omu kwekyo kyensobola okuteeka ku toffaali n'abantu bange abali bensobola okuyitamu ne mbagamba ne basobola okudduukirira ne bagaa tujja kubeerawo ate era tujja kukwatira wamu tusobole okubaako nga ghetto eba mu kyaki ebiseera ebisinga tubadde tulaba nga kyaki zibeera eri wabbali nga ghetto bagamba bayaaye nga bagamba ghetto babbi ghetto banyakuzi naye tenalaba wano gwali mukwano amina obuyaye wadde okunematiriako wadde ki mwandagalaavu mwandaga keya n'okulaga nti nno ghetto wabeerayo baana balungi ate abayina omutima ogwagala ensi nze ndi mukazi mulwanyi era ndiwo wano mu kiti eky'obulwanyi ku bintu ebyokwagala okukyusa eggwanga lyaffe nebaza mukwano gwange ono komanda eyayimirirawo n'agamba nno jangu kubanga yeyampita okujja wano mu ghetto yaŋŋamba jangu Olivia olabeko mu ghetto kubanga gwe wammwe eyo emityana eyo olabeka teri ghetto ate olabeka tozimanyi ekitufu nga sizimanyi naye natambula nendijera nanambuza netuyita bwetutyo nentuuka paka bwe yandeetano mu kyaki ghetto nendiraba nendabamu nekyaki nekinsanyusa nnyo naye mbeerawo kasita ffena tusinza ekintu kimu katonda y'omu era nagamba kanzireyo mpiteko mu bannaffe abanasobola okutuwa tibatuwadde tukomewo ghetto ndi wano nga ndiwo ku lwa SP abamu gwe mulaba ASP Asemwe Wile Bible and Politics abasikando bamuka ku internet ampadde obubaka obunene bambi nangamba gendayo nga bwe kisoboka wadde tulina katono akanene kalijja nga tukafunira twala amabaati bazimbe ekkanisa eyange kubanga ye musajja mulokole
pasita mulamba nno ebyaddala era bwe yakiraba kino yaŋŋambira sobola kwebaka wadde okola ti wabula ngeri gyeruli nti ogenze lusooka ojja kuddayo ku sande otwale amabaati kisinga okumanya mu baganda baffe bano ab'omugeto embeera mwe muba tuba tugiraba naye nga tetusobola kumanejinga byonna byonna bikola ki bimalayo naye nga tuba tubiraba naye akatono ke tuleese bamikwano nsazeewo tukagabane ffenna kinyinza okubagamba ebigambo si bingi wabula okuyimirirawo senga akaseera kanaaba katuuse akakenji tubeetaaga mwenna tetulina muntu gwe tugenda kulekayo mbagambe wano ndiwo ng'omulwanyi ayagala okulaba ng'ensi yeekyuka nja kunyumirwa nnyo mwenna bamikwano ng'akaseera katuuse kubanga kajja tewabeerawo eryebaka emmere weetuli tujja kubeerawo nga tulya tunywa ekyo kyo temubeerawo ne mukyeraliikira ne mugamba abaana baffe banaalya ki tunaabeerawo tutya mbakakasa tujja kulya mukama ajja tusobozesa okubeerawo ekyo kyo sisobola kukirekayo mu byenyiza okwogera mu nsi naye ndowooza ebigambo byange si bingi amannya sigadde eyo Olivia Katende ku lwa ASP Wile Bible and Politics. Hallelujah. Amen. Mukama waffe yeebase. Omukama mulungi ekiseera kyonna nsanyusa okubeegatta ku mutozikiza